Ojo chaba tugambe wakwata bukwasi. Ojo tu ojo tu kwati. Aba yagenda koza. Naze ne. Yakongeza kudoboze. Baba yagenda koza. Ndabanga bidomoke biri mamazi ninaza abana. Weba kaninginda kuluzi. Ginda kuluzi. Sage nda kwenyini. Ne ninda banno everybody one everybody mabega abalala ingambe kumwemwe mwangu we wa bali ne bekoza tenga tebatambo ne nyimirira ne nyimye ne bakumba ndaba msaje janganga yamba de jacket ya black ngiri nkidde maso na mpika mpika genya buliotia mama anti ojali ne mugambe kijali gam at college yangu wana ni nyenda college gwe nambi kamaso we nejege muwa we nyambad nangi njam nasibese miku nebigere watu yako panga liwa mara ngo lindu kuruto tulwa kulimu tulwa pisa wabiranga uwe yabe mbe mkuri mpewa Ati baba tegera ati ambulira buto. Neiba ya muvulira. Neiba ya tegera ati ambulira buto. Ayebanga ambako tugumeru no lubuto. Ngamba eti nedda mumulimba ne bagambe tinakarie meri. Ule. Ngo bagamba meri. Eh, nakarie meri. Neiba te yakuita kona kebera na ngamba. Bye to. Ye akulabanga bulabi. Wawulira ngotya wanungo owulira olina olubuto ogambe wawulira ngempewo nto yakufuwa ngeti kunfuwa mubiri gwonna tewalwalako musujja tewalwala musujja yasesemanga te nga yamba najjanga ayamba zajjanga kati mu time ya yokunywa eddagala eddagala eri yakuyisanga lita tebamubi abakufuna kyakulya basikufuna Nambe dagala dagala linulionya nganga bakazi bwe babiri. Yabendi mira. Yabendi mira nenge nuliza. Nuliza. Today batugambi walwala. Silimu. Idagala lwaki tewamira nga dagala. Nga walikuwa. Aba fensifu na bulungi ekyokulya. Yaba. Haba kwa meendi mira, manyati ino fulu mwaguru kulisese. Mwati walisese wa? India. India. Baga mboga kuwange dagala ngu ulikuweka munte. Mwati ya banga siri aga. Mwaito liaga. Mwaito ya gala vula mwakubela ngu dagala wali ufuteleka. Wali ulikuwa hivyo. Mwaito mwanyo. Nero msawe na wakuwa ngidaga na chiteke za wako lati Ategi ilati ya gamba Uwaliku walisulanga usuzi Baba te ya gamba kwe time wali uwanira ngidaga na tuwamungu uzanga kudaga na wati mire daga Samu uza Uwamira anga unuzi Soko utemele temele mungu Obera ocha nungwa na o, na kulucha ocha, usiwa ocha, aliacha, wali. Omwana baby wako ina. Yali mutanga lienkanaji? Mwazi kumi. Obera ocha na ii, ufune chote. Teme ni mwa kufa kumachai kukera, tinkera ni mkola kwa nchile mwa chime. Break it, dance it, mpua wetu. Nchi Uganda ni mwa mwanzi na mwa beri dana. Uruganda lwe noza mu lulimi lwe nyini kati gojja tuvunulira kumacha omwana yabe ayisibwa atakuba omwana ina tumanyi obudde bwo kumaya buno tuli mu season ya mpeo abeera wacha anyo mpanyi anyo ani ayonga umyosa oh oyaina mabira genso mwana amabere era alina kubanga abaso batugamba abe kumabere nayo olwe sembera kenu Omwana ayonka,
kulembeera eriwo tetulina buyambi bukola ki bumala. Ekyavaayo mu ddwaliro bagamba bebi mulwadde naye yafuna akalwadde, yafuna akawuka. Omwana yafuna obulwadde, twagenda mu ddwaliro ne tukebeza kubanga mu ddwaliro mamwe gy'anywera eddagala tebaatugamba kituufu. Kati twagezezaako okugenda amalwaliro ag'enjawulo ne bamuggyako omusaayi okumanya ekituufu tujje ku mwana kuki mabeere. Ng'oyo mwatugamba olusu lwa maama lulabika bubi, omwana ave kuki mabeere. Atutwamu tuteeko ne bamukebera ne batugamba ne bebi kuki obulwadde. Omwana obuzibu bw'asinga okufuna nti ekifuba naye akolola nnyo, abeera ng'ayiriitya n'aba atunula, asigala nga alinga omuntu afuukudde ekifuba aziyira, kwegamba nga tawulira bulungi. Ssebo, obuzibu obuliwo ssebo nti omwana kubanga etwaba mu ddwaliro batugamba tusooke tulindeko okuyonsa, ng'emwajja ne mutunuulira olususu lw'omwana nammwe kennyini ne lubatiisa ne mugamba ono omwana lwaki taba ku mabeere. Ne ngamba abasawo baŋŋamba sikola ki, simujja ku mabeere. Ne ŋŋenda mu ddwaliro ery'enjawulo ne tuwaayo ssente, omwana ne bamukebedde nga bebi muki mulwadde. Naye embeera gye mpitamu esaawa zino omwana ayiriitira, alina ekifuba kiri munda naye alina akafuba nga ka maama. Empeke weeziri ze baamuwa naye nga alinamu kali akafuba, yongedde kkaluba erinze. Era batugambye mu asobola mmuyonsa bwe babona balwadde. Maama kati ali ku ddagala n'omwana amira ddagala. Mwana mulenzi muwala ate n'omwana akaaba linnya, agenda n'aba mutulo yena n'agugumuka n'akaaba nnyo n'akwata emikono n'anyweza bw'ati n'akanula amaaso n'okuntiisa n'antiisa. Mbu abanja linnya era abantu abakulu abatugamba gamba linnya. Tebaddanga kundaba. Abato bange tebakuyamba. Anti bo bato nze mukulu waabwe, buli kimu batunuulidde nze. Buzibu ki bw'osinga okufuna ku kyalo kuno Baganda bo n'abakuliraanye? Obuzibu ssebo bw'esinze okufuna ku Baganda bange ne be ku kyalo. Baganda bange ab'ekukyalo babawanye ebigambo kati enkwatagana tewali ekola ki emala, era badde nsaba bazira kisaba nnange oba musobola okufuna gye mututeeka. Oba omuntu omu n'abeera avaayo omu bannange ankwatirako n'anfunirawo enteeka Baganda bange ne baba mu bigambo, kubanga kati essaawa zino ensi yonna etulengera tuli ku mawulire, bamanyi baategeera embeera yaffe gye tuyitamu. Buli kaseera omuntu akuvuma, muli bannaku, muli bannakenye, temulina kika. Kugamba embeera ng'eyo ssebo gye mpitamu si nnungi. Bigambo ki byowulira bye bagamba Baganda? Era babagamba nti oba agamba nti muganda wanaafuna simanyi nti oba enjeri gy'agenze ku mawulire anaafuna obuyambi ajja balekawo ebyo weebityo, oba nti agenda bayitako ekyo weekityo. Ekyokulya saawa zino mukijjawa? Ekyokulya era nze kennyini nze akiyiiya. Twawuliddeko mwafunye wa muzira ki? Wafunye muzira ki saakuyamba yona yona? Muzira kisa era omwanyambye yoyo munnakenya ansuubiza okumpa 20,000 nkole. Badde ngambye okukola mu bya mmere oba nsi nkole akadala ka capati, naye angambye renti ajja kuba sente nnyingi kubanga sente tezijja kumala. Nkola amanda, nteekewo amanda mbere nga ntundirawo.
waze muku nunya kubechika bumwana oba bechika sebo sina wenyeza bano nuzira kubanga siva mani umutu goba kwa tobu kwa simani teuna isa kuchirango chumangu watu kununya kubwa Uganda tumanya ulia nzo kubaya na agambo umana uu aha bwona erera kuchalo kuno bakimanyi twaliko ku mawulire ningerera ati wali muntu yena yali avude na agamba nti mwana uwo bachi yamani bwo kuchalo tukuli yali aze ko na agamba kino kino aha nedda twali yali avude tula bimusula kumpi no mwala mukola mutya ku byensula ensiri ensiri era tubera otu akimanyira twali chakola Mbela zo kutonde, mchialo, mama umwa, ya isi wate kasawazi. Mama eneiswa jee isi wa muyau ilakali nga yeta nidua kuchialo, ya gamba. Baba wakili nziza mchi, mchialo. Vigambo mbiko, yivuli woi tanga mbabanku ata. Bichikale ya uli la yeta nidua. Yembele. Atate uyo wa gambo kumuza mchialo. Anti ye kati nze mugama mchalo tudewa. Kubanga erera nze okusenguka waneno. Sina sende zinsengulawo. Ate sina wakudde wala. Zule kumirimori wabaku wa desengu. Tijo sobole kukola. Sawasi. Eda nsobole kukola. Kubanga. Jukila tuwa tusika chapati. Nye kati chapati. Ebintu byalinya engano yalinya vichomu chalinya. Era kisinzira sa sente ziba ziriwo nsobola kuya chokola chokulya sawa zi ekyokulya ajijawa okolo otya gwatakola erera ungula buunga kati wembangu zo buunga anyu obujinga nakawera olegulo emba afunye ne tugoya wakaunga nali njozi jose njokula njoza ngoye bantu bampita ne njoza ngoye mu bantu Kune kuwa customer watunufuna. Namba customer wangemu. Nchogula nti ngamba. Sola kusengwa kuwa kati ya bantu watele ruda. Bade namu wa customer wa denti. Vigambo vya bantu. Rumu usirika. Mwano maze ubanga liyakana. Ndi miaka musamuse. Baganda babalenzi kwa bali rudao. Watu ndidao ina baganda. Abalenzi webali yokuja kwa muye ya vula. Maze miezi tanu simulaba. Yali akolera ku motoka ya kasasiro kaleo naye katakyalabika n'engoyeze mu ziri mu nyumba amaze ebbanga ddene simulaba wagezaako n'omunoonya n'onyako namunoonyako n'ambula yali akola mungi yali akolera ku motoka ya kasasiro asomba kasasiro yes abakasasiro banne tebamanyi wajyali tebamanyi bagamba feti tukyamulaba yali twali twamugoba dda wano nga takyakolera tudeke mabega watugamba wazaala si bwe kyali ese batata bumwana tebakuwa kuya tebampa buyambi lwaki tebakuwa kuya bo baagala kimu baagala mbaddiza abaana nenga omanyi omutima gw'obuzadde tosobola kumala gakanyuga abaana bwe batyo kubanga bandekanga bato oba bandekanga bali mu mbuto Kati esaawa zino balaba bavuddeyo babaagala. Ate nga gye bagenda batu wala simanyiiyo. Kugamba n'ensalawo ngume n'abaana bange. Ngugumidde ekyokulaba omwana ono n'omutonga bw'ali mu mbeera ne bana ababo bwe banaabeera kuba tebalina kika. Esaawa zino balinga batalina kika. Era ngumye kubanga nange kennyini ngumira ku bo. Nze obugumu we mbujja nti kubanga nange kennyini nkuze sirina famire, sirina taata, sirina maama. Siku kyenjagala mbayiseemu naye olw'embeera abasajja bennyini kye bampisaamu si nnungi. Oli wavaayo n'agamba njagala ogenda okole. Ssebo ndi ready genda kukola. Bizinesi gye wandyagadde omuntu akola. Ebizinesi. Business gye njagala. E business gye nali njagala kale nga mu kiroto kyange nali njagala nnyo okulunda. Okulunda. Uli wagamba njagala kutwala. Nsobola kubanga kye kiroto kyange kulima n'okulunda. Ne mba nti ne mba sirima
naye nga nunda kuba ndabye abagagga bangi ababeera ku mativi beeyanjula tulima tulunda naye nga bafuna ssente. Eddagala lino lyogambye muganda wa alimira lina muto wange alimira ssaawa ssatu ez'ekiro bebi omuto yaamira ssaawa bbiri ez'ekumakya. Anti okubayisa webanga tebannalya libayisa bubi naye we baba alidde teribayisa bubi. Kati ono muto wange wamala olimira ye aba awulira kamunguluze era era abaana naye ng'era era aba awulira nga limwetolooza emmeeme nga mugamba sooka weewunzikemu wembanga alina ssente mugulira eryenvu n'alyako awo tawulira bubi nnyo. Muto wange era obutabeera n'ebigambo by'abantu eby'ekyalo bigambo bingi bane ebigambo byo bingi ankubye sitesigenda kwogera bigambo bingi bamanyi nfuna ssente ndi ku mawulire nfuna ssente ngenda kuyita ku baganda bange ate jjukira enjo gye baatuzaala bataata ab'enjawulo nze omutima ogwange si gwe gwabali ngezaako okulwanira baganda bange naye si byangu. Baneze kyenaali agadde bannyambe banfunirewo okubeera nti weewano wensibuka bajja kuterera buka kuba nze ndi mukulu waawe sobola bannyiigira bwe obuto bwe bukola ki bwe butawaanya naye bajja kwesootinga bajja kumanya nti ndi wa mugaso byonna gye baali babantadde bajja kujja nga bannoonya tujja kubeera ffenna kubanga nze sowa basosola kuba nze mukulu waawe. Twawulidde waguze emmere ebintu kisente wazigiwa waguze emmere era abantu bansindikira nengula y'akawunga kiri 25 omuceere kiri 25 bokisi ya sabbuuni n'empeereza basobole okufuna kye balya wadde nze sikwatagana nabo naye nga nsobola okukola ki okubawa kye balya kuba bali bato bange. Abalenzi twawulira olina babiri omu yeyabula omulala alivuga omulala waali avuga kagaali mukazi waana atera okuzaala gyetaba wakubuyambi era nawulidde ne mu nyumba bamugobyemu olowooza kizibu ki eki kizibu ki olowooza bino byonna bituukawo lwa mbeera ki nze ndaba embeera gye biyitamu nti okubeera tetulina kika yetusibuka batera tugamba mbu kika kye kitubanja kye kitutawanja ebiwa ebitunze kyemmanyi kidojo ina